Nakulaba ko musimu ya bba wange. Musimu ya bbaawo. Nze leka nsiina na musajja gwekugalanga. Ng'olwo lubuto olugyoma. Ndagirirayo gye walunywera mazzi nange ngende nnyo. Kyentegeeza bba wange Valentino. Omukazi we mumaanyi kati ate gw'oŋŋamba otya mu ate yewanda wa musimu ya bba. Ate ogambye tolina musajja. Eno, chemba tengo kugamba kiri. Mwami wangu bamuyita Kalimi, nali nkulabyeko mu ssimu ye. Gwe mukaka Kalimi. Oli mukazi wa gwe maama. Oli musiru. Simuyika agala kummanya. Nkulabikira nga bakadde. Sinakitegeera kuti. Maama wa Kalimi oba. Ndi mukyala Kalimi omugwati omukole ati maama saagala olaba bw'oba omanyi nti olina enkolagana naye okuva na leero gikumi ne Kalimi ogwo yoyako simutegeera simumanyi nze kati nze tongabya Kalimi ogwo amaine bbaawe olwo lubuto olulaba olulaba lujja kuyita mumanyi bw'oba omanyi nti oyagala omwana weesonyiwa Kalimi omanyi nti olina enkolagana naye ojja mumusesema kusesema weesonyiwe bba wange essimu ye girabe nga geyeera kuba kati ngenda kufuukira geyeera bw'oba omanyi tolina enkolagana naye bw'oba omanyi tolina nkolagana naye nsaba ojja kumusonyiwa naye nkulabula kale si omukaka wiri